maanya nga tulizisalire ebizibu. Yesu nange nzize kulanga buyambi abalala bino ebizibu bye nnina mbikooye nange kyalira obulamu bwange omwaka guno Yesu malawo ebizibu byange era ndilodi yangobye mu nyumba yingiddewo era tusonze ne puroguramu yaffe taasa obalokula omulembe guno. Era tugenda kusooka okwetondera ddala kakisooke lwiri wange twagala okwetondera bonna oba eri yenna abaali batugoberera ebbanga lye tumaze nga tetuli ku mpewo ebyuma by'abazungu nga bwe mubimanyi naye tukkiriza Katonda tukomyewo maanyi ate okubatuusaako oba okubasomesa oba okubayigiriza ate nga si ffeffeka nammwe abali eyo abatulaba, kubanga ebibuzo bye tuterolekawo tukugamba naawe tuli ku ndowoozayo bw'oba oli awo abatulaba oba abatuwuliriza nabo bakitegeere. Tetugenda genda wala nnyo nga sineyanjula kampa omukisa ne mami waffe ankyazizza oba gwenkyazizza mu studio naye asooke yenenye oluvannyuma oba yetunde tulyoke tugulewo n'essaala tuneyanjula. Mukama waffe yeebazibwa mu Buganda. Tubagala nnyo era tubaniriza nnyo mu puroguramu yaffe eno eyataasa omulembe guno. Weewaawo tubaddemu n'obutaali obuzibuzibu obutonotono, tusaba mutusonyiwa abagoberezi baffe bambi akaseera ke tumaze nga tetuliiko, naye nga byonna birungi mu maaso ga Mukama tukomyewo. Era tubeebaza mwenna ababadde batugoberera emabega eri era nkakasa nga mukomyewo mujja kuddamu otugoberere. Katukomeddewo nno ddala mugiya era temugaana kubeerako. Era puroguramu eri by'osoma bitegeera olugwako temuva mu kifo naffe tuba tuyingirawo. Amanya gange nze Mami Imelda kandi omu ku bakadde b'ekkanisa mu nnyumba ya Mukama mu Mbi God Church. Baniriza nnyo mu linnya lya Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Nange amanya n'eddoboozi Mato Isaac ayokusatu sijja dyogera naye abangoberera ku Facebook mulimanyi. Presa kya Katonda neebaza Katonda
ndi musumba mu Big God Church wano e Turkey. Waggulu wange waliwo musumba Viola Daniels era waggulu waffe waliwo musumba Joseph Mutazibwa abeera e Sudan Juba. Twebaza Katonda kw'ekisa kye kulw'omulimu gwe gwakola, akola ebikulu n'ebinene enkya n'eggulo. Mpozi ndi mwami mufumbo ow'omukyalo omu abatumidde nnyo Prosper Matovugyali, saako n'ababiri ku dazini nabo babatumidde. Neebaza Katonda okubanga ndi ne mama wange mu studio. Nze kinkola bulungi kubanga nze nsinga okwagala omuwendo gw'abaana. Kati bino bye tuyitamu oba bye tuyiga tebiyamba gweka, alaba nange binnyamba. Awo mba nteekateeka olulyo lwange lunaaba lutya kubanga nina ne bendabirako. Omukyala abatumidde, abato babatumidde, era tubakulisizaayo ddala abava mu saaviisi yonna yonna gye mukuŋŋaanidde n'okusingira ddala baganda bange bannyinazi abavudde mu kifo kino. Twebaza Katonda kw'ekisa kye. Mwebale kuŋŋaana, mwebale butakoowa. Mpozi era ku mulundi guno tugenda kugendera ddala we twakoma. Twali ku baana abava ewaka. Twasooka ne tulaba sayidi eri endala, puroguramu zaffe ebbiri ezasembayo. Ne tubasuubiza nti ku mulundi guno tugenda kukomawo ne puroguramu okulaba bano abaana abava ewaka olw'obutabanguko obubeera mu maka. Naye mu butabanguko buno mulimu ebintu bino wammanga. Naye tugenda kukwata kimu ku kimu kubanga tetusobola bimalayo. Tugamba twogere ku byonna, tugenda kufuuka oba tugenda luusi tubyogera ne tutamaliriza bulungi. Ngenda byogerako wansi naye mbabuulire kye tugenda okutandika nakyo. Obutabanguko mu maka bwekuusiza ku bwavu, obwenzi, olugambo, ettamiiro, obusungu oba obukambwe, obutayogerako n'abaana, mpozi n'okubeera n'abazadde, oba oliawo oba omwami oba omukyala ng'ali mu maka ago naye ng'abaana abalimu si abazaala. Naye leero ndowooza tugenda kutunuulira ku busungu oba obukambwe. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda kutunula ku busungu oba obukambwe, nga naawe waali eyo atulaba essaawa zino atyuninze mbalaba mwaweze edda. Mukama abawe omukisa. Otubuulire kiki ekiviirako abaana okubeera nga bava mu maka gaabwe oba okuba ng'okubula n'ava mu maka n'afuuka kyetwala n'aba ng'azaaye. Mukama waffe yeebazibwe. Mami, nsanyusa okulaba. Obwedda sinnakwanirizzaako. Amiina. Leero tugenda kutunuulira obusungu oba obukambwe eri abazadde, obukolebwa eri abazadde bw'oba oli awo nga bwe buviirako abaana okubeera nga bava mu maka oba nga babula oba nga baggweera ku nguudo, kubanga twatandikira ku baana bano ab'oku nguudo. Lwaki enguudo tekuggwa baana? Yaziza musumba akazindaala okuba nti okampadde. Nambalamusizza nnyo abatulaba n'abo abatuwulira n'abali ku YouTube mwenna mbalamusizza. Mukama abatuwulira mukisa nga mutulaba. Kyensuubira oba kyendowooza, ebiseera ebisinga obungi abaana abamu bava naye twaboogerako emabega naye nga tetwabamaliriza. Naye nga abaana batera okuva waka olw'ensonga eziwerako. Ensonga
nga bw'ozinnyonnyodde bw'ozisengese kituufu zibajja awaka naye leero nga bw'ogambye twogere ku nsonga bbiri. Ensonga y'obusungu, kituufu obusungu bujja abaana awaka. Abaana bano bw'oyitiriza okusunguwala n'onyiga okola ekintu kye batandibadde nti kibayamba. Ate buli lw'onyiga ennyo omwana n'omusunguwalira nnyo osobola omubonereza mu ngeri embi, omwana n'asalawo okudduka awaka. Ate buli lw'oba nga onyiize n'onyiga n'omwami oba n'onyiga ne mukyalawo, abaana babeera affected. Batandika okulaba nga n'emirembe nabo tebalina waka. Kubanga kyendaba mu biseera ebisinga abakyala, kino kiri nnyo okusaidia abakyala. Omukyala bw'anyiiga ate abaana bawuttula. Kati ate omusajja ayinza okuba nga ebinyiiza omukyala tebinnatuuka kuggwawo, olunaku abaako ebimunyiiza, okugeza nga bw'abeera ng'akomawo nga talina kyaleese waka, bye wayogeddeko ku makya nti bireetebwe n'agenda okukola omusajja wati oluusi n'atazifuna. Oba oli awo n'afunayo omukyamyako muke nga wantu n'agenda n'afunako keyenywerako. Kati bw'akomawo ng'afunyeemu obwongo bukyuseemu, awo walina okuvaawo olutalo. Ate byenakusabya wakati osobodde bireeta naye nga ate ofunye ez'onyweddemu omwenge. Kubanga eno puroguramu teyamba balokole bokka, eyamba n'abantu abatali balokole. Kati omuntu bw'aba nga agenze n'afunamu kaanywa ajja awumulidde eyo, so oluusi tanywa lwakuba nti alina essanyu naye anywa lwa stress. Ate oluusi tanywa lwakuba nti alina ssente naye banne basobola omukola ki? Kumutwala ne bamugulira. Kati era nze ndabye obutabanguko buba nnyo ku bantu abatali balokole okusinga, kubanga ate abalokole nabo balina obutabanguko obwabwe obuteekuusa ate ku bya mwenge, naye abalokole bo baba bamanyi ekyokukola. Obutabanguko obubeera mu maka g'abalokole baba bamanyi ekyokukola, kuba bamanyi nti balina kusaba, balina kusiiba, balina kwebalira Katonda ne bamukoowoola mu maka gaabwe ne mu baana baabwe. Abaana ne batava waka kugenda ku nguudo. Naye bano baganda baffe ne bannyinaffe abali nti bo tebali mu Kristo, bo balina kale nga si balokole, babeera n'embeera oluusi gye bayitamu nga mu mazima ekituufu nga kiri nti embeera eba ebanyiga, naye oluusi stress nebaleetera kukola ki? Okukola bye batandikoze. Kati abaana abo ne babeera affected ne batandika okuva awaka nga bafuna mikwano gyabwe batwala. Oluusi obwavu buno nga bw'otugambye bubaleetera obuzibu. Nababa nga obuteesobola buleese obuzibu nti omwana tasobola kufuna kyeyandyetaaze, ate n'alaba nga abalala bakifuna n'ayagala adduke agende ewa famire ya mukwano gwe. So obusungu obwo mbadde ngezaako nnyo okubulaba nti twandibadde tubukyusaamu, twandibadde tusobola okukyusa musumba. Abakyala tusobola okukyusa wadde nga n'abaami nabo baba n'obusungu, naye ate abakyala tulina obusungu bungi. Infact abaana abava waka, nnamba esinga obunene musumba eva ku bakyala. Kubanga nga bw'oyogeddeko nti nno waliwo abaana be batazaala, kizibu omusajja okubonyabonya omwana wa mukyala we gwe yaleeta. Wewaawo oluusi birawo naye nga kitono nnyo. Naye ate omukyala kiri common nnyo ku bakyala okubeera nti basanga abaana mu maka ne babatulugunya, bambi ekivaamu ne bava waka. Ate ekintu ekyo musumba kitera n'okuva ku bantu be bazaddemu abaana, nga maama w'omwana alina waali ng'awuliziganya n'omwana ng'abeera amupakira ebigambo n'agaana okuwulira nnyina ali awaka. Bw'agaana okuwulira nnyina ali awaka, bambi nnyina n'abeera nga agezaako okukozesa obusungu. Kati ekivaamu omwana n'adduka n'agamba bakola ki? Bambonyaabonya. Era waliwo ekyawandiikibwa kye njagala tubikole musomba nga kiri mu Yakobo. Kiri mu Yakobo? Kiri mu Yakobo 1:19. Yakobo 1:19. Yakobo 1:19 musumba gyetusomeremu awo. Yakobo 1:19 egamba bweti. Yakobo obikula, Yakobo eri mu ndagaano empya, ebimu ku bbaluwa ezisembayo eno. Wagamba bwe wati, ekyo mukimanyi
baganda bange abaagalwa, naye buli muntu abeerenga mwangu wa kuwulira, alwengawo okwogera, alwengawo okusunguwala. Nkome ku ya 19 Lukama olunyi olwabiri lugamba bwe luti nti kubanga obusungu bw'omuntu tebukola butuukirivu bwa Katonda. Obusungu bw'omuntu tebukola butuukirivu. Buli lw'onyiiga osobya Katonda, buli lw'onyiiga obaako kyokola ekimumenya omutima Katonda. Era bw'obanga omenya Katonda omutima, kitegeeza n'abaana bano, jjukira Bayibuli yatulagako oluvannyuma emabegako nti abaana biraba okuva eri Katonda. Kati bw'obanga osunguwadde n'obanga obakoze kyoyagala, abaana babookeza, abantu bookeza abaana, amawulire babaayo, babookya omuliro, babookya petroli, babookya amazzi. Naye wano Bayibuli etugambye mu Yakobo 19, sorry, mu Yakobo 1:19 nti mulwengawo okukola ki? Okusunguwala, mulwengawo okwogera. Bw'onooyogera ekigambo mu busungu, nze nina moto egamba nti tosalangawo mu busungu. Buli lw'osalawo mu busungu, osalawo ekintu ky'ojja okwejjusa, ky'otajja kuzza mabega ng'okifulumizza. Mwana bw'aba siwuugenda mukubira eggamba awo limukubirewo, mazima nga tagenda kulyerabira obulamu bwe bwonna. So abaana abava awaka Musumba, ndabira ddala nga bava abasinga ku butabanguko obubeera awaka. Era kati nga COVID ono bwe yajja, entalo nnyingi zibadde mu maka g'abantu lwa mbeera ya COVID. COVID bwe yajja abantu ne bateeka awaka, abaana ne bateeka awaka, obwavu, abasajja tebakola, abakazi tebakola. Nendyoka nkulabira obutabanguko okulwanagana enkya n'eggulu. Naye mu byonna kiki kye tulina okukola? Tulina okwekwasa Katonda. N'abaana baffe tutuule nabo, tubalage essuubi eriri mu Katonda. Nti wadde embeera yonna weeri Musumba, abaana tubakuze nga tubagamba mu buli mbeera yonna ejja tubeerenga n'essuubi, abaana baffe babeerenga n'essuubi, balemenga okuterebuka. Kubanga omwana bw'atuuka ogenda ku kkubo, ogenda okunywa enjaga, ogenda okunuusa amafuta, kitegeeza aba takyalina ssuubi. Awaka aba avuddewo nga tewali mirembe, n'essuubi takyaliraba. Bw'atunula ebbali n'ebbali alaba talina amujunako, ye kangende ku kkubo, oboolyawo gye naawangulira. Ensi ekyo Musumba. Kaakati mami, awo nno tukyaliwo nnyo kubanga ebibuuzo kimanyi bagenda kubuuza bingi. Tulabye ng'obusungu, naye ng'obusungu buli mu bazadde. Weewaawo abaana, nange nkyali mwana naye ate nange kati ndi muzadde mu ngeri emu oba endala. Abaana banyiiza mu ngeri ez'enjawulo, naddala obutawulira. Wabula Bayibuli wano etugambye twanguwenga mangu okuwulira ekitali mu baana. Yanguwa okuwulira naye lwawo okusunguwala ekitali mu baana, kubanga oyinza osanga abazadde abamu nga tekiri bwe kitumbu, omwana si be bamuzaala naye ng'omwana tawulira. Kiri sayidi bbiri eno muffe abategedde Kristu, kubanga omwana bw'akulemerera ogenda mu maaso ga Mukama n'ogamba Mukama, omwana wuno gwamumpa naye akoze ekyalemye. Naye bano abatannategeera ekyo kitangaala. Omwana alemye, ensi kati ekyuse mama. Uganda omwana gwe weezaalira okumubonerezaako kati tekikyali kyangu. Ffe omulembe gwaffe n'omutambuze yaggalamizanga, naye omulembe guno n'omusomesa kati bamusiba okuba ku mwana w'oyo. Ensi kati ate gyetuuse, nze ndaba nga ate awo we tuli kiyinzika okuba nga ate bwe tuba nga tulwanirira guno omuwendo okweyongera oba gukendeeza, tulabe biki ebivaako. Bw'oba oli awo awulira oba alaba abeeko ne kyekuba mu mutima. Naye ate ne gavumenti zino gye zitutwala, naye ate walala nnyo, naye ate walala nnyo. Kubanga bwe kiba ng'omwana abeera bw'atyo kitegeeza buli kantu omwana, kubanga omwana n'omuzadde tebasobola kwenkanankana. Era omwana kyangu nnyo kyusa ebigambo nti taata abadde ankola bw'ati, kye kyenzirusizza ewaka.
ebintu ebifaanaganako bwe bityo kyangu nnyo okulimba oba okuwaayiriza. Kale kati simanyi ngeri ki eri eyo atulaba era atuwuliriza nayina anaasangako vidiyo eno ng'etambula ngeri ki, kubanga twogedde ku busungu n'obukambwe naye tetwogedde ku kubonereza, kubanga bino ebintu ekibifundikira kuba kubonereza ate ekiddusa abaana ewaka kubanga tayagala bamukube. Bw'oba oliawo muzeeyi bwanyiiga amugamba gwe nja kukwasa omutwe ogwo. Kati omwana naye bw'aba atambula oba bamutumye kabutto ku dduuka ne kayiika agamba bannaye bwe nnyongeramu amazzi banjasizza omutwe, ekivaamu ng'adduka wuuyo oba mu bibanda bya firimu atandika kubeera firimu ng'asula omwo, ekivaamu omwana aba agendedde ddala. Ekivaamu nga yeekubaana na bano bankuŋŋaanya sikurapu, omwana wo ng'agenda bw'atyo lwa kigambo kye wayogera. Kakati ne weesanga nga waliwo abafaanagana bwe batyo nga nabo bali ku mbuudo obanga nabo beesanga mu bulamu obutategeerekeka. Oli oyinza osanga mubuuza tulina wammwe agamba nze nava ewaka nga nina emyaka bwegiti simanyi nabiri waka. Abamu eruusi ensonga ziba zeekuusa ku bano nti ate taata yaleeta omukyala atakola ki atatuzaala ng'atuyisa bubi, tetulya mmere, kyampaliriza okudduka ntandika obulamu mbeere ku luguudo. Kale ku ky'obusungu mami, bw'ogamba omuntu mbonereza ki yandibadde ntuufu, kubanga tesobola kunyigiriza nnyo sayidi emu, kubanga mami oli muzadde. Baganda bange luusi baakula bakusumbuwa nogamba mwana mugamba tawulira, kyomugamba kyekituufu, kyomwagaliza kyekituufu. Abamu babatwala ne ku masomero ne batolokayo kubanga bamukyusiza essomero eririko mikwano gye gyabadde ayagala. Kati gwe mami ogamba embonereza entuufu yandibadde etya eyinza okubeera nga ekintu kiri minzaani, kubanga ne Bayibuli eyogera ku kubonereza, eyogera ku buwulize eri omwana n'omuzadde, omwana ng'awulira omuzadde. Era Bayibuli egamba nti nno osuula omuggo omwana omwonoone. Naye ate tekitegeeza nti noba ogambye okukuba omwana mukube kumufiirako, kubanga waliwo abantu abamu abakwata abaana ne babasiba emiguwa n'amuwanika amagulu n'alengejja n'amukuba nga alengezza omutwe wansi. Abantu bye baakolanga nakati mulimu abantu abamu abakyabikola, naye ng'ate ebintu ebyo omwana bw'akula akukyawa ate nnyo. Wabeerawo lwakuba talina kyakola, oluusi bw'ava ku muguwa okwate asala busazi genda kukkuba. Nakati sijja kubeera ku gino emiggo gyakola ki gyakkubwa. Naye nga amazima gali nti omwana osobola omubonereza okusinziira ku kiki kyakoze. Oba ebibonerezo nga omwana katugeze osobola n'okumuuma obummi kyayi. Nze nabagambako wano olumu, nze waliwo olumu oba nali nakwasa nze ewaffe, nze senga wange teyankubanga naye ate nga agamba bugambi nti naŋŋamba ekigambo n'antunulira n'ankubisa eriiso nentegeera kyagamba. Lumu ng'ate nalinga ntya nnyo embwa ate nga waka weeri n'ansibirako olumu mu kayumba k'embwa, ekivuka kyamala esaddamu kyeyali alikoze eki nga naye tankubye. Olulala senga wange era yannyima kyayi ng'amanyi njagala nnyo kyayi, nga nze mali njagala nnyo kyayi w'amata. Senga wange tanywa kyayi mukalu, yali tanywa kyayi mukalu, naye yannyima kyayi kulo n'amutereka. Kati nze bwe najja mu ffumbiro olw'okuba nali namisinze kyayi nga mpulira bwe mba sinywedde ku kyayi mpulira bubi, ne nkwata kyayi omunnyo ne nguteeka mu kyayi jjukira nga sinywa kyayi mukalu. Kati bananga abantu b'edda baakuzanga abaana mu bibonerezo eby'enjawulo, naye nga si kutulugunya kuno kwa kkuba miggo, naye ate ne bategeera. Nze senga wange yannyimako kyayi ng'akimanyi nti mwagala nnyo. Kati ekyo nakyo kibonerezo kisobola okukyusa omwana. Omwana otegeera kyayagala ennyo n'okimumma
nze banyemako kyayi nga tewa amata nga tesinywa mukalu nze era nga senga wange akimanyi naye tanywa mukalu nange nga sinywa mukalu nakula sinywa kyayi mukalu sirya ntula sirya bikibiringanya nga sirya kubanga senga wange alinako pasente naye naddira omunnyo nengufuka mu kyayi nze olwokuba nali simanyi nti no sukaali yabeera mu sukaali n'omunnyo nze nateekamu tesenti sukaali yamukwesa ate sukaali nekifuuka kizibu omunnyo era bwe yatuuka okumpita olweggulo nti amumpa kyayi nze kennyini yannema kuba nali namutaddemu dde omunnyo kati ye ng'amanye gaafudde kati ye aba amanyi ekibonerezo kiwedde ogenda omutundako kyayi nga yakutuse dda ate yawe naagala okunkuba okitegeera kati ebibonerezo bingi byosobola okuwa omwana si miggo gyokka nti mwana bwona omukuba emiggo lwanaategeera ate bwe giyitirira n'emiggo nze ndabye bangi abakona n'okkona omwana n'aguuba lwakumukuba kati omwana kyakoze kinawe kijajinge olabe ngaolaba kito kimukubisa omwana akutte mu nva ekyo manya nti omwana wakwatidde mu nva ayinza okuba alakinga okumatira oluusi enjala oluusi ekintu mwaliddeko kati nga omanyi ebyokulya nemuziterekako zino za kyaggulu kati omwana najja n'azikwatamu aba ayiza omuze ogw'obubbi naye ate ogw'obubbi ogwo guba teguze nti aliba mubbi naye kiba kizze nti oluusi enjala emuluma oluusi teyamatidde kyova olaba ab'edda kye baakolanga ng'amuli bwakwata mu nva ng'akugulira bannyama ng'eyo ng'akugulira hafu kiro oba kiro ng'agikufumbira ng'agikuteeraawo ekyo kati omwana taddamu kukwata muki nva so ebibonerezo bingi era sisobola kugamba nti no kibonerezo kino kyekisaanidde naye okusinziira ku mwana kyakoze oba osobola okulaba nti kino kyekimugyamu naye ng'ebibonerezo ebyo bitali bya miggo biyamba nnyo abaana ate okusinga ekibonerezo eky'emiggo kubanga eky'emiggo omwana atuuka n'agamba ndaba ne bwe naakola kino bajja kunkuba ndaba kunkuba nga kigwa abaana ne bayiga n'okwesabika obubina ne bayiga n'okusiba obubina obunyama nga ne bamukuba wali olabeko ku kaana kebakuba kebagalamiza nga naye tekakaaba ng'olaba bakakuba naye nga tekakaaba kitegeeza kaaguba kati omwana tomukuba miggo tegigasa waliwo wegyetagisiza nga ate nagyo mitonotono ate ne wetagisiza waliwo wetagisiza okwogera noyogera naye abaana abamu tubakuliza mu kwogera n'omubuulira kituufu nti ensisi bweti bwebeera tokola kino kyusa omwana aba asobola okukyusa bwolaba nga kiganye ate n'oyiyayo akalala naye nga abazadde bannange mwenna abali ku mukutu abatulaba nze kyembasibirira nze saagala mwana bakuba miggo gya buli kaseera egyo nze bwasimanyi kukubirira mwana naye ng'ate omwana era avaamu nga muntu ebintu olina bisengeka nomanya akoze kino ate n'omubalira n'emirundi buli yakola kino nemugambako nemusonyiwa nemugamba kati bwaddamu n'akikola ogwokubiri n'omugamba n'omusonyiwa kati ogwokusatu mukwatemu kubanga kitegeeza tajja kuwulira wali omubuuliridde n'omusonyiwa n'oguddako omubuuliridde n'omusonyiwa kati kitegeeza ogwokusatu aba ajja kuba afuuse wamputtu awo ne bwemukwatira omuggo toba mukyamu naye abazadde tulina engeri y'akasunguyira ate bayibuli tugambye tulwengawo okukola ki okusunguwala tulina engeri y'akasunguyira oli n'akwata cupa n'agikasuka n'akwata kyabadde akute n'akimuyiira oba mazzi ngaago kugamba omwana n'akula ng'alina entiisa ate omwana kyakulira mu kyakola mu bukulu kyakulaba abaana bemulaba abantu boolaba mu bufumbo abayiira abasajja amazzi abayiira abantu enva abiraba baabikolanga yakula abiraba oluusi tekijja buzzi ebiseera ebimu kiba kyava waka ate ebiseera ebimu kiba kiva ku busungu bwotocontrolinga obusungu tuyiga okubufuga abooluganda bwe tunaafuga obusungu nga bayibuli egambye kijja kutuyamba bamikwano abaana baffe tubakuze nga batya katonda ate nga tebakyamye mwami awo wenyini tuli bakubeera okwo kubanga ogenze n'oyogera nti abaana ng'ogyeko embooko yokka eno galamira ewawunze kwe natereerera tubeeko ne bino ebintu bye tubakola kangize nti n'omugamba oba tojja kulya naye kakati omukyalo oyo akulaba kubanga bambi ne bano bambi yadde bannyinaffe oba bannyinaze yesanga ng'afumbiddwa mu maka oluusi namulokola omutima gwe teguli nnyo ku ekyo
oba oliawo nga n'omwana si ye yamutandikako kati omwana kyayagala omugjamu si ye kitandika naye oba omwana yali ku bazadde bombi nga omwejo weeguli akati ye bwe bufumbo bwayingiridde naye ate omwami era amwesigisiza alina okukuza abaana basanzeemu kussa n'ababe omwana ng'oyo ali mu mbeera bw'etyo kati mwannyinaze oyo alaba bw'anamma omwana emmere yo nayo ekyo nakyo kirala ogambye nga yakula atya kati ono omwana amusisinkanye mu maka maama we abaddemu akoze ekyavuddemu omwana azze yagenda okuba ng'omukuza kakati ye kati kino kyenjogerako challenge ye gy'ayina nti bw'anamma omwana emmere ekyo si kirungi bw'anaasalawo obonereza ku mwana ekyo si kirungi weewaawo nga n'emimwa ayinza obba gimugambisizza nga n'okuwulira takola ki nga tawulira kakati yaawo oyo ye ayinza ssala magezi ki kubanga yeesanga si yazaala bano abaana ate n'ababazaala nabo gyebiri ng'omwana bamumanyiiza kirala agezaako omugolola nga tekikyasoboka nga ne bwamugamba tojja lya mmere yennyini afundikira yagimuwadde era ng'omwana ne bw'aba tamukubakuba bw'ajjawo omuggo baddukira mu bamulirwana adda nkeera ng'omutima gw'obuzadde kumuluma agamba omwana wange abadde awumubonereza nga takola ki kati omwana n'afuuka bw'atyo nti maama kasita ava mu mbeera nga nzirukira ewa anti ewa anti nga bamwaniriza nga nga ye onoddayo ddi nga addayo nga bikoze eki nga biwedde kati weekanga nga beeba abaana lwekibeera siriyasi ne anti n'amugoba butereevu aba agenda ku luguudo kubanga tayagala mubonereza tayagala mugambako naye kati waliwo oyo omukyala gwegamba oba mwannyinaze yeekanga afuuse omukyala atazaala baana abo ayagala n'abaana abakuze ng'ababe kubanga si bonna nti balina emitima emibi si bonna ate nze kyemmanyi kale gyeri esayidi embi naye nennungi gyeri kubanga wali ababa nti omukyala obye ekikulu musumba abaana abo abatazaalibwa bakyala abo balimu ebitibwa mirungi ndowooza ng'esatu oba waliwo omwana abeera ewa stepmother we bamujja wa nnyina ng'omukyala mulungi era ng'omukyala ayagala akuza omwana oyo ng'abaana be oyo mukama baba muyambye n'abeerawo ng'omwana tamutawanyizza naye ate waliwo omwana abeera era ewa stepmother ng'omukyala era yandyagadde omukyala nga tayagala mwana ng'alaba ng'alaba mujjawe mujjawe yavaawo dda oluusi oba yafa dda naye ng'omukyala omwana amulaba bulala so omwana n'amutulugunya ng'omwana si ye mukyamu naye ng'omukulu ye muki gali mukyamu kati omwana oyo bw'agenda ku luguudo ono omukyala yaba abadde trouble kubanga omwana aba agamba nti amulemye aba amuvuma byo kyonzira biki naye ng'amazima gaba nti ye tamwagala kati ne wabaawo ate abaana ng'abeera ajja waka nga maama we amuzaala tali wala nga omwana awuliziganya ne maama we nekiba nti amubuuza buli kantu konna omwana n'amuyigiriza so twakyogerako olulalera nga tulina omusumbwana nti omwana n'amuyigiriza okuwaayiriza omwana n'amuyigiriza okulimba kati omukyalo ono batandika omuwaayiriza omukyalo ono n'afuna ki obusungu obukyayi n'atandika okukyawa omwana naye nga bambi omwana teyandibadde na buzibu ate nnyina oli yaba akikoze eki yaba akimusizeemu ate ne wabawo n'omwana abo bonna no benjogerako bali tibyanjawulo ne wabawo n'omwana musumba nga kitaawe omwana afumbiddwa nga bugaya mwanyoka afumbiddwa asanzeyo omwana w'omwami mu maka tetufuddeyo omukyala ali luddawa naye ng'omwami omwana we tebamugambako omwana we tebamunenyaako omwana bw'amunenya omusajja afuuka kizibu omwana kitaawe oludda nga mugamba bankoze kino bankoze kiri ne be batamukoze kati ate ne wabawo ne taata ng'ate ye
taliiko oba ŋŋambe nti talina buzibu kubanga oli gwe twogeddeko amanyi n'okujja n'abuuza walidde naye tewabawo taata atalina buzibu taata oyo atalina buzibu bw'asanga ne maama oli gwe nasoose okwogera nga talina buzibu omwana oyo akulira mu maka bulungi n'abaana banne era bwebaana abo bwe baba nga tebaliimu biri ebyo amaama ali ebbali kumuteekamu bigambo awo omwana asobola okubeerawo naye ebika biri byenkugambye bitera okujja abaana awaka ne bagenda banoonya gye balaga kubanga kati bw'ogamba musumba nti omwana maama bw'anyiiga omwana n'addukira ewa ssenga kati bw'obanga omwana alina okuddukira ewa ssenga oba wasenga oba waneiba nti ate obudde bwebunaaziba akomewo nze ndowooza ate ekyo nakyo kikyamu era omuzadde ampuliriza omwana bw'obanga alina ensobi gy'akoze beera mukkakkamu okusookera ddala byonna manyi obusungu bubaawo osobolera ddala okuba nti onyiize naye tosalangawo mu busungu osobola okusalirawo omwana ekyomumukolera mu busungu n'oleetera ddala ekizibu so beeranga mukkakkamu mu mbeera yonna oluvannyuma olyoka osalewo ekyokukolera omwana oyo kikyakoze era mu busungu obungi bwe buleetera omwana oli okudduka kubanga aba akimanyi nti bw'omukwatako omusse mukama yeebazibwe so nno bambi obusungu bwetaaga tubukkakkanye bayibuli etugambye wano tulwengawo okunyiiga ate tulwengawo okukola ki okwogera tubeere bakakkamu kubanga bwe tutabeere bakakkamu n'abaana baffe tebajja kusobola kuba nga tubeera nabo tujja kuba naffe tubanyiiza nabo banyiiga nabo babaako ebibanyiiza naye olw'okuba nti tetusobola kwogera tetwogera nabo tubukole obusungu bwe tuleeta buli kaseera ne tuba nga tubanyigiriza oluusi bambi ne baleeterwa okuba nti bava awaka omulabi atulaba mpozi nabagambye sindika endowoozayo oba ekibuuzo kyonna wetuli okukwanukula naye katusooke tubuuze ku batulaba era abatuwuliriza olw'okubatumirako twebaza mukama ku lwammwe abeekuumiddeko omukyala Mirembe Grace adimi waffe agamba mwebale kuweereza musumba ne mami naffe tusanise nnyo okubanga ffe bw'otuukiddeko okulaba tulina Yusuf Never Give Up agamba mwebale ku lwa puroguramu era agamba njirabira okuva esuutangazi state ya Edugani tulinako Shafik agamba mwebale okulokola omulembe guno tulinako Ibrahim agamba oba Abraham agamba nti mwebale ku lwa lesoni eno tulinako era y'omu Shafik agamba nti child abuse at home both of our parents let us to go away era agamba second oba ekyokubiri too much complaint from our parents mami obitegeera Shafiki byayogerako endowooza n'omuddamu kiza Robert muganda wange nkutumidde nnyo webale kwekuumirako nkulaba otugoberera naye tugenze ddi lwodda ekifo kyo weekiri wano agamba nti mwebale nnyo okulwa message ennungi mami awo wenyini wetuli eri omukyalo oyo bambi ali mu mbeera etategerekeka bambi gwe atulaba sindika ekibuuzo kyo oba ow'endowoozayo ku baana abava ne beeyiwa ku nguudo ne bava mu maka olw'obutabanguko obubeera mu maka ow'endowoozayo ku nsonga eyo naye leero tusinze tunula ku busungu obubeera wakati w'enjuyi zombi eri taata eri maama ku bo okuyinza okuba nga kuliko omu obusungu ng'omu talina ate oba oliawo nga bombi ba busungu nga basalawo kukuba bakubanga abatakuzaala amawulire tuzze tugalaba naddala ewaffe e Uganda abazadde bombi ogenda okukanga nga bali ku poliisi ngo taata we yeekubaanye noono omukyalo olw'okuba tamuzaala n'aleka taata we n'abonereza omwana nga bw'alabye mami nkuze nina abaana bendaba ku mawulire okwo omwana bamwokyezza akaveera lwa kinusu kya 5 bwekiti omwana yakutte mu nva nga gye watandikidde obwo bwonna busungu
busungu naye ate naawe omuzadde akola ekyo ogatta ebintu bingi okola ekintu ng'ekyo ogatta bingi nnyo obukopi n'okutwaliza ewamu esibavuma naye ebiseera ebisinga gaba mazima nze ntera nnyo okwogera amazima kubanga nedda mami nina kyenfumiitiriza muwala wange Agatha mutabani wange Genesis kakati abonda yange kinvunanyizibwako bakolerera kikyamu kikyaba akoze ekintu waba kikuttemu tayiye kiiwe ekikwasa omwana oyo munva kiki kyoba osooka onnoonyeza kyovula bayibuli wali egamba sooka owulirize kyekulembeze era kyesooseza sooka owulirize okuwulira kwa mirundi mingi tosooka onoonyereze nga tonnasunguwala ku lwa mwana wo kubanga gwe wamuleeta ku nsi era newankubadde omukyala alimu si yamuzaala omwana wo ntumbwe zo newankubadde omwami gw'olina si yazaala abaana abo oyo omwana yakumenya emyezi 9 mukiwulira kiba kikulu nnyo ate eri omukyala ng'otulugunya abaana b'oba osanze awaka naawe buyinza okya nga toliiwo bayibuli eyogera nnyo ku kusiga era ekitabo ekikulu kiri nnyo ku nsigo obulamu bwe tutambuliramu bwakusiga wewawo tetumanya ddi lwe tukungula kale mami mu bufu obwo abakyala bano abeesanga nga bali mu maka oba nga oluusi si be bazaala abaana abo obanga si be batuzaala olumu ate bambi ebikolwa byabwe tebitera bba bibi kubanga kati ebiseera ebimu abayiseeko mu abakyala ab'enjawulo bwe batyo waliwo ebintu byotuukamu mu bulamu bw'ensi eno n'olaba waawo kati nze nyinza obba saafuna mukisa gubeera na mami wange nga nakulira ku mukyala oba oli awo atali nti yeyanzaalira ddala waliwo ebintu byotuuka mu bulamu bw'ensi eno n'olaba nga yakuyamba naye kweri egi gye nali simanyi nga ndaba mbonyaabonya kale tebubulamu nga woomanyi kubanga mami kizibu nnyo mpozi eno mu Kristo abazadde baayo naye tebibulamu naye wabeerawo ebintu byolaba nga nsobola okwekunyiza olugoye ebintu ng'ebyo ng'olaba yakuyambira ddala naye ng'olaba bambi sente weziri akutulugunya ebintu ebifaanaganako bwe bityo naye ng'ebiseera ebisinga bambi nabo ndaba obulamu bwe bayitamu nga bali awo kyovula nti abamu bayinza ova ku mwana n'ayonooneka kubanga agamba bwenna agamba ku mwana ajja agamba taata we nti mukola bwenti ajja kuddukira ewa nnyina agambe omukyala ambonyaabonya okiwulira omwana musumba omwana oyo bwebaba bamukuwadde nga mwana muto omwana nga siwuwo abazadde bannanga abampulira oba abandaba omwana nga siwuwo abawuwo wadde nga kale tewamuzaala nze kubanga nze mama wange nabeerako ne mama wange nze nategeera nkuzeemu myaka ndooza nga 16 nti si ye yali anzaala era 16 ndooza kyali gyozaalire era nembuulirako mwannyinaze anzirako mwannyinaze yasooka n'akibeeramu nga takimanyi kati bwe namubuulira mwannyinaze nagenda abuuze maama wange maama bwe yamubuuza nambuuza ni yabikugambye ani yabikugambye kati nze lwaki nabitegeera muganda wange yabinangira maama wange gwazaala nga mukulu kuggwe ninaye oba namukola kisijjukira n'abinangira bw'abinangira nga nina okwetegereza n'okunoonyereza kirabika ndowooza omuntu ono si yakola si yanzaala naye nga mazima omukyala talina buzibu n'akamu nga tosobola kutegeera nti si yakuzaala ne mwannyinaze bwe namubuulira yakyewuunya era yali aganye n'okugaana bwe yagenda n'abuuza maama yanyiiga n'agamba ni yakubuulidde kati ng'omukyala oli kati abantu bwe bato mwebali ate era bakyalimu tebaggwangamu naye ate n'abatali balungi nabo mwebali naye Katonda ekisa kya Katonda kibakwateko bayinza obba mami nga nabo bangi ku 100 naye nga bambi nabo kati omubi omulungi asobola okufundikira nga afuuse mubi okusinga omubi okufuuka omulungi kubanga abakyala bwe bato bayinza obba nga be bangi
naye agenda najja n'obulungi oluusi abaana ne bakimumalako. Anti mbadde nkyagezaako okubuulira abazadde bannange nti omwana gwe bakuwadde nga muto gwe mukulize mu mpisa z'olaba nga omwana zewandikulizaamu owwo. Nze ntera nnyo okugamba abantu ti nze kyenkolera munnange kyenandyekoledde kyenjagala nkolere munnange. Kababeere nga baana nga waliwo katugezere ng'abaana abato wayinza okubaawo owange ne wabaawo n'owa munnange njagala bonna mbakoleze mu kintu kyekimu oba mu mpisa yemu eneebayamba kubanga abaana bano tewali amanyi ensi eno gye batwala, bonna buli omu alirabira eyo ng'ensi etuuseeyo nga temwabafaako. Omwami oyo abuuziza n'agambye nti child abuse awaka kituufu nti child abuse eva ku bazadde wadde ng'obudde butuweddeko naye ekibuuzo ekyo oba ensonga agamba nti oba be batuviirako okubeera nga tuva ewaka abazadde bombi. Abazadde kyekyo kye twogeddeko nti abazadde ate nasaako wansi nti too much complaining from our parents. Anti kati ayinza okuba nga kakati awo mami ate akuzzaayo wali oba wewanaaba twakikonyeeko nti tugenda sooka na busunku kati akuzzaayo wali okuwugira n'abaana omwana okusinziira mu egi ye omuhandolinzi otya. Oyogere n'omwana abazadde banemuyiga okwogera n'abaana. Abaana temubafuula balabe bammwe ekyo bannange mbegayirira nkyogerako n'olwala nakyogerako nga tuli musumba nti bannange abaana mwogere nabo. Omwana si mulabewo. Omwana bw'aba mu nsobi tuula naye. Omwana bw'aba ng'ategeera omwana atandika okwogera naye kuva ku myaka 7 omwana ategeera mufuule mukwano gwo kubanga kyekireeta ono kyayogera ku complaininga kyekireeta ebyo ebyokucomplaininga buli kaseera kubanga mu abazadde mugenda ne mufuuka ate ekizibu ku baana. Abaana omukwano ne gubula omwana n'akula nga tayagala na waka olusuumukasuumukamu n'adduka. Bambi abaana twetaaga obbalaga omukwano, abaana twetaaga okwogera nabo nabo babaako ebibaluma. Yogera naye bw'aba alina ensobi gy'akoze ate gwe omwana gw'otazaala ate tomutulugunya kubanga kyosiga kyokungula. Ekyo kyonze ntera nnyo kikozesa bw'obanga omwana tomuzaala abawuwo kubanga ne mmaka muli oba ozaddemu. Ate naawe omwami taata leka kutulugunya mukazi ku lw'omwana gwe wamuleetera okulira. Omukyala omutulugunya omwana n'omubuuza kino n'omubuuza kiri n'oleetera omwana okukyawa nnyina. Oluusi n'atandika okuwaayiriza nti nze mami yannyimye emmere bambi ate nga yagimuwadde. Abaami nammwe bataata mulinamu ensobi nnyingi kubanga n'obudde bwennyini ne mubatandika n'abaana okutuuka okuva ewaka olumu baba tebamanyi ate ne bwe baba bategedde nti omwana nga akedde avudde ewaka ate bo tebafa nayo. Ayinza okugamba omwana yabuze yagenze wano nnyina yamanyi kumba omwana bamaama be babonaabona okumunoonya kukola ki okumanya ebizibu byonna. Bambi abazadde tubeere bakakkamu tetukola ensobi ya kusalawo mu busungu. Omwana bw'abaako kyakoze tuleme kubaleetera kuvanga waka kudduka genda mu baneiba oba kugenda mu nguudo. Ku nguudo onoosanga nga kana kato ka myaka 5 kanuusa amafuta noga kati guno omulembe kati bane omulembe ogujja be bana bakulembeze b'enkya bali mu kunuusa amafuta ffe tugenda kuvaawo kati bwe tunaaleka abaana bwe bati mazima omulembe ogunaddako gunaaba gutya. Abaana boolina awaka muzadde munnange manya nti gwe mulembe oguddako kati gwe otandise okugenda omulembe ogugwo gugenda naye omulembe gw'onoolekawo guli gutya ogutendesa otya omulembe ogwagalizza emirembe mu maaso oba ogukotogedde. Gwe taata ne maama jjajja ne ssenga abo baani simanya be muyita ba ankles ne baani bonna ba anti bagadiyani bonna bambi abalina abaana wadde nga si gwe omuzaala naye jjukira nti buli obeera n'omwana abawuwo bambi muleke kubatulugunya kubakyayisa waka. Ekintu ky'okuva abaana okuva waka kino tukyakiriko nnyo era tujja kukiddamu ne programu ejja tukyakiriko tukyalina points nnyingi ezijja abaana awaka. Twagala abazadde muzitegeere ate nammwe abalina kye mumanyiyo nammwe mutubuulire. Tuli mu kuwumbawumba tusigaze eddakiika 10 kubanga twabulira naye waliwo enjagala twongere okutangaalamuko. Mami wagenze n'ogamba kati nga nze gye nakulira nasinga nabeerako nnyo bava mikono gya step mam naye ngenda mikono gya
jjajja wange naye ye enkola ye nga tebakumma kyakulya ye ng'agamba kulirwa ekibi nnyo omwana okumumma ekyokulya agamba afazaali kuba oba azirike naye omwana kibi nnyo mumma emmere kale kati waliyo abazadde bwe batyo naye ate n'okkuba oluusi siyinza kugamba nti kirungi oba kibi naye abantu eno mu bulamu gye tutuuse oli agamba baneesinga tebankuba oba oli awo sandibadde nti wewaawo waliyo abazadde bakaggogo oba aboolugono nga buli kamu ayagala akakubira omwana nze ngamba oba kirwi kyambala abazadde abamu abazadde gye bali nga buli kamu ayagala akakubira omwana abazadde gye bali mami nga maka bw'ayingira abaana nga buli omu nga beesibira mu kisenge naye ng'omanyi lwaki kyekino omuntu ono kyeyayogeddeko bamuyitaani muganda wange ani Shafiiki kyeyayogeddeko taata ngoyo ayinza obbatamya ewaka nga kyavuba bagambe nti okompuliininga era weekanga nga amaka ago bw'aba taata wammwe nga mumuwadde nickname akomyewo mwenna ne mudduka yagatta obusungu yagatta okuyomba n'abalamu mami gye bali kakati abaana abamu era kiba kisa nnyo bafundikira eri ayinza okwamu naye bo baganda bange yalimwa kulwembeera bweti ne bweti ne basalawo ne bakola ki ne bagenda ku nguudo oba oli awo mami tuulabanga n'obukambwe obungi ennyo buviirako abaana okukola byatandikoze mwanyinaze ayinza okufuna olubuto mu butanwa oluusinga n'ekyamusendasenda okugendewo omulenzi kiva wano mu maka tafuna services bulungi n'agenda kuwa booda okukakana afunye lubuto kakati olw'obukambwe obungi ayingira obufumbo nga tategedde oluusi afa ng'ajjamu olubuto olwo kale abazadde bandisaanye bakendeeze ku bukambwe era ekintu kino eky'omukwano abazadde abandaba kuba kati regimu gye tulimu abasinga bazadde kati kizibu nnyo ate abaana betwogerako wano abo okubeera nga balaba ebintu bino naye omuzadde omukwano gw'omwana we togutandikira eno mu bukulu omukwano bazimba muzimbe tebagwamu mugwe bazimba muzimbe kubanga tojja va eno lumu nti omwana mukwano gwange era bw'ona otandika omugamba nno naye kaakati kino kyokoze nga si kituufu era ogenda fuuka era ajjatuuka akwatulire nti naye muzeeyo oyogera nnyo ate ogamba omwana anzizeemu bubi okompuliininga nnyo naye ngeze ensobi omwana omukuzi omulaba ng'abikola tomunyega kati atuuse eno mu bukulu gyali ate oyagala okola ki oyagala okumutereeza kale awo wo tukyaliwo nnyo kubanga ensonga zikyali nnyingi ebirowoozo byammwe bikyali bingi naye tuli mu kuwumbawumba tetusobola byogera leero kubimalayo naye tukkiriza Katonda tugenda kukwata mpolampola tugenda kubitegeera byonna mami nga tuwumbawumba eri obubaka eri abazadde abo abafaanaganako bwe batyo ab'obusungu okusooka nsaba obawo obubaka eri abazadde bano kubanga ono omwana kyayogedde gyekiri abazadde abo mami tubalabyeko mami obeera ku muzadde nga buli kamu akompuliininga kani akompuliininga kali kati nga buli kaseera ekirungi n'ekibi byonna bimuyombya gye bali sirwakuba nti aba tazaala mwana oyo naye simanyi oba stresses ezibaleetera okubanga bakompuliininga simanyi obusungu abo abakompuliininga n'embonereza kubanga embonereza eno mami twandyongedde okutangaalamu kati nze mu nkula yange nkuba naye ate ekyobutampa mmere kirala nnyo kubanga mami producers se naye kituufu omwana oyo singa ammibwa emmere kugamba anaategeera n'asobasoba n'agenda ku mulirwano ne bamuwa oba n'addukira ewamu kuba eŋŋanda ali okumpi ate kati obulamu Uganda bwagiramu omwana alondayo n'obucupa bwa pulastika n'afunamu akasente aba asobola olya kugamba omwana asobola ommera ate emmere
ne bye bafumbye ewaka oluusi nga temugendera bulungi. Nsumba naye saayogedde ku kyakumumma mmere wabula nze ekyokulabirako kyenaleese nti nze banyimako ku kyayi banyima ku kyayi bwana linjagala nnyo kyayi nze nebagambye ekintu omwana kyasinga okwagala osobola okukimumma wewayo naye emmere buyanjawulo kubanga olaba naffe mukulu osiiba busibi ng'osiiba byo bya Katonda n'owulira ng'enjala otaawa n'owulira ng'otaawa naye ng'osiibye oyagala kati omwana bambi nze simwogera bamumme emmere naye ate n'okukuba nako siganye kulungi naye ate nako kulina we kusukka kubanga kyogambye nti bakuba esimanyi oba ozirika ate nze awo siriiwo kuba nze tebankubako kutuuka kuzirika era nze sikubanga ku mwana kutuuka kuzirika ne mu famire nze simulabayo naye nga nabalabanga abaneiba ng'olaba omuntu amusibye ne ku miguwa ng'akuba omwana era nze nakula ndaba abantu abakuba abaana mu baneighbors naye ngamba bannange abantu balina emitima so nze kyankuliramu sisobola kumma mwana mmere kuba tebaginnimako sisobola kukuba mwana migo kumufiirako bwe ndaba ng'ate nnyiize nnyo ate nze ekikulu kyenkola bana nze bazadde banayi munansonyiwa nze bwe nnyiiga ennyo ate nze nsalawo nensooka nsirika nekimma amazzi kubanga nnyinza okunyiiga ennyo nenesanga nga mukoze ekintu ekibi kyobulaba nze konna gye ngombeka nti sisalawo mu busungu oyinza okwejjusa n'ogenda ne mukomera ng'oba okutta emazzi ng'ago gamuyiridde bannange nga tesibwoyagadde obusungu obundi si bulungi okubonereza wewaawo kulungi naye ate obusungu obuyitiririra kakkana kitwasookedde eri neŋŋamba banaye entanda gye mbasibirira abazadde bannange mukakkanenga tobuubuuka ng'omwana akoze ensobi tobuubuuka bw'ona obuubuuka ojja kukola ensobi ate nekutwala mu kkomera naawe wejjuse bangi bejjusa waliwo yasuula omwana mu mazzi era bali beesika yali amusikamu yamukwata bwatena oba yali omwana akoze ki n'amusika bwati kalapikana gwe kyewefale bawantama kumbe gyakakasuse ate waliwo amazzi ageeseze akaana ne kagenda kakoona esigiri ne kayitira omukazi yamala ku kitanda emyezi 6 lwa busungu obwo si kirungi kuba nti onyiiga tewali atanyiiga kubanga bayibuli n'okunyiiga ekwogerako tulina okunyiiga kituufu naye ate tulina okusooka okukkakkana omwana akoze ekyekyo ekikunyiizizza kakkana mami nga tumaliriza tusigaze eddakiika 2 tugenda siibula abatulaba naye ate n'ensonga gye mbadde ngenda okukoonako ndowooza gye tunaatandikirako ensonga y'abo abazadde naye nze kinandisibiridde bazadde bannange entanda kubanga nange ndi muzadde mutabani wange twegoba nnyo naye kati era okusinziira bwe twegoba mutufuna owulira nga naye nga bwe twegoba naye tannaba nakugiweza ali mu kitundu gumu n'emyezi gyegyo kati ngenda n'entwala naye n'entwala nga mu butuufu nga byakola byebyo byandikoze bwewaawo binyiizaamu naye ye aba tamanyi kyakola nange ne ŋŋamba ndabika nali bwentyo kale kiba kikulu nnyo obuteepimaapima na mwana wo kubanga ekireeta obusungu ekisinga be bazadde okwepimaapima ng'omuzadde n'olowooza mu ntegeerayo nti n'omwana bw'atyo bw'anaategeera ekyo munnaayo oba okagudde kale gye bali abaana abo era abo abazadde aba balina mu beesiimisa ti omwana akola ebintu bya kikulu naye si bonna nga tumaliriza tuwumbawumba twebaza Katonda ku lw'akaseera kano gye twatandikidde waliwo abazadde nga banoonya nsobi be bali boobyo omwana bayogeddeko olwo omuzadde bw'atyo abeera buli kaseera anoonya nsobi ekirungi takiraba kati buli kintu omuntu kyakola akiraba nga kibi ensonga lwaki aba complaininga ennyo n'abaana n'omwana n'atuuka okumutamwa n'ava waka ngaolwo omwana bwayogedde ku ssimu nti kirungi nnyo okufuna omuntu bw'aba alina kyakoze kisiime leka kukomplaininga buli ddakiika n'onoonyayo ekibi kyakoze ekirungi n'okibuusa amaaso ebyo binyiiza abaana era nabo ne batamwa waka twebaza Katonda mu bufu obwo byonna gy'atugye ne Sande ejja tuli wano ku pulogulaamu y'emu ensonga zikyali nnyingi nnyo nga bwe nazibasomedde tugenda tumogolako mpolampola tetwetaaga tuve ku bino ng'ate oba oliawo gwali alaba nga tufunyeemu kino kiyamba omulokole n'atali mulokole naye mu byonna twebaza Katonda era tumugulumiza eri abazadde abaana mubakwase Katonda gye baava manyi bastressinga balumya omutwe oluusi obakolerera
beemazeemu nnyo naye ne batamanya naye byonna tunuulira Katonda. Nammwe eri abaana Bayibuli etugamba okuba abawulize eri bakadde baffe. Kale kikulu nnyo gwandaba muto wange oba muganda wange bw'onoobeera omwetwavu ogenda kufuna birungi nnyo okuva eri mukadde we. Si bino byakuwa byokka fiizi naye n'emikisa abazadde nabo omukisa myereere. Kale katusiibule abatulaba mami. Bannange tubaagala nnyo mwenna abatulaba n'abasubscribinga n'abasharinga ne ku YouTube gye tuli bambi tubeeyanziza nnyo okutulaba. Mwebale nnyo Mukama abatuweera omukisa era tubatumira nnyo n'omwami ali mu byuma producer waffe Arnold Kibira naye tumutumidde nnyo. Ntumiddeyo abaana bange Hassan Rashid Musa ne Jamila n'abazzukulu bonna batumidde bajjeeni mwenna Farida Swabura mwenna mbaagala nnyo bakwano. Nange ndi wano mpeereza Katonda era mbaagala nnyo Mukama abampeera omukisa. Amiina. Mpozzi nange amanya n'eddoboozi mbadde Matuufu Isaac omusumba okuva mu Big God Church ettake wano. Tubaagala nnyo mwebale kwekuumirako era ntumira nnyo abammanyi mwenna n'abatammanyi abanandaba. Mukama abampeera omukisa, Mukama abampeera olunaku olulungi ne ku Sande ejja bambi mutweyungeko awamu. Eri alabye vidiyo eno baagisanze wonna tugireko awo sharinga weereza ku munno naye alabe tujjagganyirwamu. Gwe nange tube nga tukoze omulimu ogw'ettendo okulaba nga tuokola omulembe guno. Weewaawo ekyo kiri tubalirwako ku akawunti zaffe ez'eggulu. Mukama abampeera esande ennungi ne wiiki empya ey'obuwanguzi. Mweraba. You are watching Big God TV, feeding your soul, body and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook Big God Church Revival, and our YouTube channel Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body and mind. You can catch us on our social media platforms. 1.